bari banera bide Ekibuga Kampala mu biseera eby'omusana abantu bakaaba nfuufu ate bw'etonnya ne bakaaba amataba ng'ekizibu kiva ku nzimba ya nguudo mbi mu bitundu ebitali bimu. Sauti TV n'Omunnyo ku nsonga. N'ekyemyala tebakifuddeeko muno KCC ekwalo gw'okuwalanya abatembeyi n'emyala egaani ogikola. Naye tulina okusoomoozebwa kw'oluguudo lwaffe luno. Luguudo lituwake motoke z'amaanyi naye oluguudo lwaffe enfuufu nnyingi. Tutuuseeko mu bitundu ebitali bimu omuli Banda, naddala ewasinga okutawaanyizibwa amazzi, na Teete ku luguudo oludda e Busega ne Kasubi ku luguudo lwa Hoimanga wano. Waliwo ekinnya ekikosa ebyentambula nga kisangibwa mu ggombola ya Lubaga. Tutandikidde mu bitundu bya Banda mu ggombola y'e Nakawa. Abaayo bagamba nti oluguudo lubafuukidde ekizibu ng'okusingira ddala mu biseera by'enkuba kubanga tewali abeera asobola kusomoka okuva ebweyogerere okudda mu kibuga Kampala. Oba nvudde Banda nga ngenze bweyogere kukomawo sisobola kukomawo enkuba ng'etonya. Oba nzirayo mabega ne mpitera ku nozaani wa mazzi gabeera mangi. N'oluusi n'abantu bagwamu, oluusi pikipiki zigwamu, gamba embeera ebeera mbi. Ate twagaana hampusi bayunura bateekamu hampusi mu luguudo wano Banda. Emmotoka zidduka nnyo. Nene bw'obeera n'emmotoka, emmotoka naddala zino ez'amasannyalaze zizikira. Emmotoka neba nga tesobola kuyitawo. Kati aba bodaboda amazzi gayingiramu ekizoosi, bodaboda neba nga tekyatokota era nezikirira mu luguudo wakati n'omaliriza ng'oluusi mukoka akutute mu mwala. Abawangalira mu kitundu kino bongeddeko nti embeera yabasukkako nga bannaabwe bakoseddwa ebitagambika omuli n'abafiiridde mu mwala guno. Kuba weba etonya wajjula nnyonyo nga twasobola okutambuza amazzi. Kwegamba amazzi agava eno gonna n'amaanyi gonna gajula mu kkubo. Nga tewali w'osobola okuyita, tewali w'osobola okuteeka wadde entambula yona yona. Kwegamba ate wano wabeera nga wali bize nnyo n'ababbi babbi bajja nga bajja okutaasa kume bajja okunyagula. Amayumba gonna agali araundi amazzi gayingira mu mayumba. Abaana ne batuuka n'okufa, ebintu by'abantu bifiira mu mayumba. Ebyokulya, emifaliso, ebitanda, buli kimu lwa mazzi. Nga enkuba etonnye, abantu bwebaali wano weesanga nti abantu ennaku enkwata nnyo neddala ku bakyala ba maama. Abakazi enkuba egenda n'etonnya, n'egenda n'eyanjala mu kkubo wano wonna, ne weesanga nti abantu tebalina we bayita. Abantu abalina omukisa abayitawo baba babasitula busituzi. Ate ne weesanga nti abakazi bambi obasaasira. Bogedde ku bainginiya omuli ab'ekitongole ekya Kampala Capital City Authority KCCA ne Uganda National Roads Authority UNRA nga babalumiriza okwekolera ebyabwe y'ensonga lwaki abatuuze bafa amataba. Wano ekkubo lye baagukomyako wano mu makati tegusobola kumalawo mbeera eriwo. Ne bwe banaakola ekkubo naye ng'eri gye gagenda wafunda kyongera okwonoona. Ate ensonga endala bannaffe amazzi gano ate ne kijja nti weesanga nti wano tuli ku booda n'amazzi we gasalira kira ne Kampala. Amazzi gano gaba gayita waliwo bannaffe abakola ekkubo ate waliwo bannaffe abayonja ekkubo. Banda ekosewa, Kyambogo ekosewa, Kireka ekosewa lwakuba nti bakola enguudo nga tebataddemu pulaani okusinziira ku geographical area y'ekyalo. So bino byonna byonna bikosezza nnyo abantu baffe. Bwe gutuuse ku babodaboda ne gujapagira boogedde bwe bati ku mbeera eno. Amaadi buli gatoa ne gaba nga gafula adinze. Ebizibu bye twagaana ni bino. Entambula yesiba. Aba bagezaako okuwagula okubita mu maadi ago batera ogagwamu newankubaire nga tigatwala muntu n'akola ki ne gatwala bulamu bwe. Wabula gakola ki? Bantu bagagwamu ino. Kati twabanga twetaagisa embeera ey'abantu abakola oluguudo oboolyawo okwongeramu kukukuku. Munkola gye bakola ki? Gye bakola mu oluguudo lwaibwe. Kati tusaba gavumenti kubanga yateekawo abakola oluguudo yalina bayinginiya okuba kwinula okutuuka ku disitulikiti. Tusaba abantu bakozese obuvunaanyizibwa n'okukola ekintu nga bakyagala osinga okola ki naye nga watumazeeko emirembe era tusaba gavumenti ekyuseemu abantu abakolawo etteeka okusaana lyekola ki esaana. So waliwo ni wetutuuka ng'olemereddwa tekyasobola tambula.
netufuna wana abajja bana abatukwatako ebali nakwatako ebali nakusomesa mazzi ago nomusabaze tayagala kukola ki tavuddeeko oyo naye oyina omuwayo akaki akasentegeza omusaza wabaako wadde akanaana ako ojjako enkumi nga bbiri niwaako onaakusomoseza Eyo nga tuvuddeyo kankuze kasubi ku luguudo lwa Hoima wantusanze ebidduka bikoze n'akalippagano olw'ekinnya ekiri wano. Bangi balabiddwako nga batunula binsobedde anti ebimu ku bidduka bibadde biremereddwa okuyitawo omuli n'ebiroole ebibadde byetisse ebyamaguzi. Kino kiwaliriza ate abagoba ba boda boda okusalinkiriza ab'ebigere gye bayita bewala akalippagano. Kankutwaleko enateete eno tusanze omwala gujjuddemu buli kika kya kasasiro ebicupa nga mwameramu n'omuddo. Ku luguudo luno kwe kulina ekitebe kya poliisi, emmotoka birukulana birukozesa, pikipiki, takisi, emmotoka ez'obuyonjo nga kw'otadde n'ebizimbe gagadde wabula byonna bitawaanyizibwa amazzi n'enfuufu. Abatuuze abakolera ku luguudo luno bagamba bannaabwe baatuuka n'okwamuka amayumba gaabwe olw'amazzi agabasukako ng'enkuba etonnye. Amazzi gano gamanyi okufuuka mangi, ababooda ne bafuna obuzibu, naffe ffennyininyini ebintu byaffe bigenda. Kati n'osanga ng'obeera nga weebase olw'okuba ng'amazzi mangi, n'osanga amazzi gakutuuse mu nnyumba. Kati ndowooza eyo mbeera naffe okutereeza ndowooza eno mbeera banefunye nga buriigi ne bateekako wano eno zifensezi. Naberanga obanga kesesie nekiteka mu nyamanyi omuguno omulimu ne bagukola bulungi ekyo ne bakigaziyamu ne tuberanga naffe tuli bulungi. Buyungo Elias Sultani, ssentebe w'ekyalo kigagga LC1 kisangibwa Nateete ayogedde bw'ati ku mbeera eno. Amazzi buli enkuba buli lwetonnyanga nnyingi gatukosa nnyo ddala wano ewaffe mu kigagga naddala guno omwala gwe gukyasinze kati okutuleetera obuzibu. Twalina omwala guli ogwawukala ne Sentinel Bank gwe bayita mpiima erebera alisi gwe baguzimba ne bagaziya n'ebigoma. Naye buno obugoma obwateeka mu luguudo luno nga lukolebwa nga naffe tetunnakuzaalibwa nakati bwe buliyo butini nnyo ate bwazibikira butwala amazzi matono. Ye omumyuka wa mmeeya w'eggomba ly'e Lubaga omusangibwa ebitundu ebibiri Nateete ne Kasubi ewali obuzibu buno asabye gavumenti okukola ekisaanidde omusolo gwe basolooza mu bitundu byabwe gusobole okukola omulimu omulungi. Tulina okwennyamira kwa maanyi nti bw'otunuulira abantu abalina bizinensi wano ab'amaanyi obalaba bamami musaabaabo ne bonna abasimbyeko ebizimbe be bamu be tujjamu omusolo ogusinga okuba ogw'amaanyi ate era Nateete ky'ekitundu ekimu ekisasula omusolo omungi. Naye abantu bw'otunuulira oluguudo wano we bakolera bweba nfuufu kati olwaleero olaba nti enkuba yatonnyeemu. Naye ekisinga okwennyamiza nti ate enkuba bw'etonnya wano tosala nti enkuba era ebitaka bino bye bajja ne balimbalimba bannalubaga ne babayiwawo enkuba olutonya byonna byonna nga byeyozaawo era olwaleero enkuba n'emala etonnya ojasanga binnya. N'olwekyo ffe tulowooza essente eziva mu bitundu byaffe singa zidda ku akawunti zaffe ng'amagombolola ne tuba nga twekolera ku bintu ebisinga okuba eby'omugaso eri abantu baffe kyandituyambye nnyo. Embeera y'amakubo bw'etyo bw'eri mu bitundu ebimu bannakampala gye bawangaalira ng'ababeerayo n'abakolerayo embeera ya kusoomooza. Sauti TV n'Omunnyo ku Nsonga bikusakiddwa Ola Gabriel. Bari banera bidde.